Walira kachiko kebyo kulonda lwe katandise mu butongole okuwandisa abantu abagenda okuvuganya ku ntebe y'omukulembeze w'eggwanga. Era nga kabwejjumbira yo likakuta Museveni yasookedde ddala ku ssaawa nnya ez'enkya. Abawagizi boona okwetooloola eggwanga lyonna babadde babinuka masejjere era nga n'abagoba ba takisi ebwayise ebbinu lino teribalise. Wabula bano basoose kulemesebwa bakuuma ddembe nga kibatwalidde akabanga okukkirizibwa okujaganya olw'okuwandisibwa kw'omuntu waabwe. Banonga bakulembeddwa mu nsobi ya Ssemakadde nga ye ssentebe waabwe basoose kuteeka kipande kya muntu waabwe mu nkulungo y'ebwayise oluvannyuma ne balyoka batubuulira lwaki bajaguzizza. President Museveni yeka yagenda otujja mu byensoma mu byokulima bonna bagaga wale twasazzeewo ng'abavubuka abebwayise naddala nganze omuyimbi wa Donald Mayinja wagwa wengwa ekyo kiba kiwedde. Wabula kino kitanudde abawagizi b'ekibiina ki National Unity Platform mu kitundu ekyo ne bakukulumira ekitongole kya poliisi olw'okubeeranga n'oludda ng'aba NRM kiba biyita bubiisi. Fena tweyagalire mu gavumenti nga fena tweyagala aba opozisoni aba people power opozisoni zonna aba DP bikibiki n'aba people power enkya tugenda kwewandiisa tebajja kutuwa budde nga babawadde ba muvumenti. Bobe ya gara katibazi na nefe njade tuja kuzina. Chemwela. Awa fele. Bani mkwela zawe. Bani mkwela. Bani mkwela.